togenda kusobola bulamu buno bwetambulira nga toli mu ndagaano. Nga bwe nagamba olunaku lwaluli nti gwe ng'ozanyisa obulamu buno era ng'otambula nga toli mu ndagaano, ate ekyewunyisa bo abatunka naawe, abavuganya naawe, abalwanagana naawe, abaagala okusiguukula, ate bo olidde bali mu ndagaano ne Setaani era bakeera zizza bujja buli kaseera. Bakeera kuzza bujja ndagaano zaabwe mu kufuuwa emmindi. Ezo emmindi gy'olaba egirabanga mmindi ng'eri wano mu kamwa. Kiba kyoto, ekyo kyoto. Kyoto bw'aba anywere ya mitwe ebiri ebyo ebyoto bibiri byakumye. Gye bayita mobile orota. Nga bolaba mobile phone. Nga bolaba mobile phone. Abantu balina mobile orota mu bikapo, mu nsawo zaabwe, mu briefcase. Bayita nazadda mu toyi. Yekweka mu toyi n'ayiwamu ekyoto. Afumula gwe. N'amanya yagawandiise. N'agazingazinga amanya go gali kuli mu kapapula, n'agateeka mu mmindi, n'adda wali n'agatamu amadagala ge manya kafuumula, manya kakola katya. N'addawo n'ayogerera n'alaamiriza akunafuya akufuumula. Oyinza okungamba nti tebikola eri omuntu ayimiridde obulungi ne Katonda. Naye amazima gali gati bwe bikusiŋŋaana ng'oyimiridde bubi bikulasa, bikutrapinga, bikwata, kubanga toyimiridde bulungi na Katonda. Gwe bitakwata yekka yayimiridde obulungi ne Katonda. Naye ate era ayimiridde obulungi ne Katonda, bassebo ateekwa okubanga naye ali mu ndagaano ne Katonda. Bayibuli egamba etya? Bayibuli egamba nti tewali ddogo, sikyabawulira, tewali ddogo eri Isirayiri. Golabyewo Mowabu, olabyewo Mowabu, olabyewo Bufirisuuti, bataddewo Isirayiri. Lwaki tebakiwanise nti tewali ddogo eri Abamoni? Lwaki bagamba tewali ddogo eri Abafirisuuti? Lwaki bagamba Isirayiri? Yeya Katonda, eyo terogeka. Bw'oba wa Katonda ng'otambula bulungi ne Katonda, ng'oli mu ndagaano ne Katonda, olwo lw'obeera atalogeka. Wangi lw'obeera Isirayiri. Isirayiri eba mu ndagaano. Kye bayita Isirayiri kiba mu ndagaano. Gwe okwalifayinga okuba Isirayiri oba muki? Siwulira, obeera muki? Oba mu ndagaano. That is when you qualify to be Israel. Israel is a covenant son. Are you one? Bw'oba toli mu ndagaano na Katonda, olwo toli Isirayiri. You don't qualify to be one. Olwo kati gwofuuka alogeka, kubanga tewali ddogo eri Isirayiri, ate tewali bulaguzi eri Yakobo. Naye tebanagamba Mowabu. Bw'oba Mowabu olwo ologeka. Ani awulira ngambeko nti amiina? Yefusa n'akola endagaano ne Katonda. Kiri kye mbagambye kiva mu ggulu ne kimugwira. Yefusa n'alyoka babasajja nga bo balinga gy'oli nti bakazi, nga bo balinga gy'oli nti ekyabaleese si kulwana, kubanga ali mu ndagaano na Katonda. Omusajja omulala bamuyita Yakobo. Kyogere nkiwulire ekyo gamba nti Yakobo. Yakobo naye yalina omusajja gw'akolera, namwogerako luli. Omusajja ono nga muzibu. Mu nsi muno tuba n'abantu betukolagana nabo, naye abamu betukolagana nabo babeera bazibu. Omusajja bamuyitanga Labani. Omusajja nga takumpanya aliko kyanoonya. Omusajja nga wanyisa empeera ye buli kaseera. Mujjukiranga olunaku lumu Yakobo yakolanga akoledde mukazi mulala, akoze bamuwa omukazi gwe bayita Laakeeri. Emyaka 7 bwe gyaggwako n'amusimba Leeya. Ng'ono omwami tawanyisa mpeera aliko kyanoonya. Omulundi omulala n'akola ng'ebyobufumbo biwedde, n'akola ng'akolera ndiga. Bw'amala okupakasa mwaka bwe guggwako bamuwe endiga eza bujagijaagi. Omusajja empeera n'agiwanyisa naga ndi nze nkwaza biwuugawuuga. Ab'engeri ng'eyo mwebali, ab'engeri ng'eyo mwebali, ng'aliko emmandwa talina kyakwagaliza. Naye nabadde nsoma ku musajja ono Yakobo, nga Yakobo olunaku lumu amaze okuddukayo, yadduka na buddusi, kubanga byonna bye yali amaze okupakasaayo emyaka 20 byonna Labani yali ayagala bisigaza. Yali ayagala muzingako omulundi gumu
n'abakazi abamuggyeko be yapakasiza n'abaana abawambe n'ebisiba biwambe amubuza ekibuuzo nti bwe wali ojja wano wajja naki olina ekintu kye wajja nakyo wano nti oti de wammwe. Mukama n'awa Yakobo amagezi era nga bwe yagamuwanga okutaasanga ebisibo n'amuwa amagezi n'amugamba kati waategedde nti bw'oba onoowonoona omwami dduka kiro. Yakobo n'annyonnyola bakazi be bombi Laakeeri ne Leeya n'abaga ndi mwategedde kitammwe atabuse. Ate taata yali musamize yalina n'ebirubaale. Bano abaana olw'okuba gye baali bakulira ewaka nga babimanyiiko nti taata si muzibu, taata si mwangu, taata ali mu ndagaano n'emizimu. Owulidde mwami waffe nti owulidde dadi nti oli ffe twakula naye, oli mukoddomi wo Sezaalawo tumumanyi gye twakulira, ayina ebintu wansi w'ekitanda tojja musobola. Tolowooza nga ndi bulijjo abadde akubba ng'ali awo yekka, tali yekka, ayina ebintu. Omwana omu kyeyava agenda, omwana omuwala n'asooberera ebintu bya taata we n'abipakira mu kakutiya n'adduka nabyo ebyalubaale. Yakobo n'akwata ebisibo bye, Yakobo n'akwata abaana be, Yakobo n'akwata abakazi be. Yakobo yadduka kiro n'ebisibo bye ng'omusajja amaliridde omutwala buggo, omutwala seke nga talina kyalina. Waliwo embeera eyagala okutwala nga tolina ky'olina, wadde wakakolera emyaka gyonna gyonna, wadde obadde mulimu ogw'ebbanga lyonna. Waliyo embeera eyagala okutwala ogufulume nga tolina ky'olina. Waliyo ebyagala okufulumya Kampala nga tolina ky'otutte. Waliwo ebyagala okufulumya obufumbo nga tolina ky'olina. Waliyo ekyagala okugamba nedda tateekwa genda n'akantu, addeyo ewaabwe gye yava, tateekwa genda na kintu. Waliyo emizimu girwanagana ne achievements zo zonna, gigamba toteekwa kutwala kantu. Kampulire bugamba nti fire. Waliyo ekitava ku ntuyo zo zonna zoyiye, kigamba ateekwa genda nga talina kantu. Mukama n'awa Yakobo amagezi n'atemya ku balaalo be bonna, n'ateekateeka abaana be, n'akwata mukazi we n'abaana, n'adduka kiro. Ono yali ategese nga amaze okusikiiminga n'abaana be, kubanga wulira gamba nti aha siwulira aha. Ye n'abaana be Labani ne batabani be baali baazimba omutima. Obadde olowooza nti okuzimba omutima kwatandise eggulo. Baalaba ebisibo by'omusajja ono engeri gye byeyongerayongera buli kaseera, naye ng'ekyewuunyisa kye kino nga buli kimu Yakobo bambi yali akikoleredde ng'akipakasirizza. Kubanga baalagaananga, Yakobo yalagaana ne mukama we Labani n'amubuuza nti bwe nkulundira ebisibo byo ononsasula otya? Naga nti aa, bwerunda ebisibo byange bwe zinaazaala ne zimala zizaala ezabujagijagi, ezabujagijagi zonootwala. Nti kale Yakobo n'akyapa kaazi, Mukama n'abibeeramu. Ani awulira angambeko nti amiina? Mukama n'akola atya? Mukama n'abibeeramu. Kubanga Yakobo yali mu ndagaano ne Katonda. Mujjukira Yakobo bwe yakola endagaano ne Katonda ekiro nga ne ku mulimu ogwo tannatuukayo, bwe yali ng'ali ku lugendo ng'agenda. Mujjukira bwe yasula mu nsiko, mujjukira bwe yalaba eggulu nga libikkuse, mujjukira bwe yalaba amadaala nga bamalayika balijja nga bamalayika bakka, mujjukira bwe yakwata ejjinja n'alisimba awo we yasula, mujjukira bwe yafukako amafuta ku jjinja eryo n'alifukako amafuta, n'akola endagaano ne Katonda. Gamba nti endagaano. N'akola endagaano ne Katonda nga Mukama Katonda ogenda ngenda naye nkwegalira ssebo, ngenda okupakasa naye genda nange, tambula nange Mukama, era bwe ndikomawo mu nnyumba ya kitange nga nkomeyo n'emirembe, bwe ndikomawo nga byakola, bwe ndidda nga byafuna, bwe ndidda nga byayitamu. Mukama, wano wensimbye empagi walibaawo ennyumba ya Katonda wano. Wulira obweyamu obwo. Bayibuli gamba Yakobo ne yeeyamu obweyamu n'agamba wano wensimbye wano wentadde ejjinja walibeera ennyumba ya Katonda. Ekifo bakiyitanga Luz, yasulawo nga bakiyita Luz, n'akyusa erinnya lyakyo n'agandi kati banaayitangawo Beseri. Simanyi wulira, kyali kisiko naye awo yasimba empagi awo. History alaga emyaka gyagenda okwetooloola, wolaba awo yatuuma Beseri.
wamala n'afuuka Bethlehem kubanga yasimbawo ejjinja. Yasimbawo ki? Yasimbawo ejjinja. Ate mwe n'abasoma Bayibuli naddala mu ndagaano empya mumanyi Bethlehem kye kitegeeza. Mumanyi ekyafaayo ekisinga obunene ekyabeera Bethlehem. Nakati bwe tugendayo okuyingirayo tusasula okulaba Yesu we yazaalibwa. Kama yebazibu. Yakobo yasimbawo ki? Gamba nti ejjinja n'ayiwako ki? Amafuta ge. Ate yali mwavu kitalo. Eyo kecupa y'amafuta gye yalina musajja wattu. Bayibuli tegambako nti yalina ne sente mu nsawo. Ekintu kyokka kye yali asigazanga eky'obugagga yali cupa y'amafuta. Kubanga singa sente yali azina yalinonyezaawo mu katawuni ak'okumpimpi n'asasula loogi n'asula awo nazo teyaziina. Yali mwavu lukebe. Yali adduka muganda we. He was on a run. Adduka agenda mu exile. Naye n'agamba naye Mukama nkola endagaano naawe ngenda okupakasa naye mbadde nkusaba ngende naawe.